Iqra TV. Light to the world. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Webale kubanga wekumidde ku Iqra TV Africa, light to the world. Amanya gange nze Mukwaya Amayanja Yusufu nga nza kutusaako programu yaffe eya Salamu Cafe. So n'omulundi guno tuyina omugenyi gwe tuli naye tugenda kuba twogerako naye atubuulire akola biki, abeerawa, bamusangawa n'ebirala byonna bye tunaaba tusobola okufuna mu mboozi eno. Saba obuze kubawuliriza era obanjulire gwe tuli naye leero yani. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Amanya n'eddoboozi gwe mulaba wano yenze Talha Mutebi nga nkola mu company eyitibwa Asalamal Limited wano mu Uganda. Eso. Kati emboozi eno tugitambuza obulungi tugenda kuba tutabika Luganda, Luwarabu, tubenga abantu baffe abali side eri nabo basobola okukola ki okubitegeera. So kati simanyi oba ebyo osobola okusooka n'obibavunulira mu Luwarabu netugenda maaso. نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي طلحة عبد النور متيبي من أوغندا، شغال في شركة أصل الأعمال في أوغندا إن شاء الله. إن شاء الله. Kati tulaba yange agadde okumanya kampuni eno ekola biki? Kampuni yaffe eno ekola emirimu egy'enjawulo naye okusingira ddala eri mu import and export. Era tuyina ne factory yaffe gye tuli mu kuzimba essoroti eya oil factory egenda kubanga ekola butto omulungi va kuona obutto ono omutabike tabike yalumya embuto oyo. Kati tugenda kubanga tukwasaganya engeri ya butto tuleete omutindo omutuufu ogutali guli gwe bazannyiramu obuzannyizi tuli ffenna kubanga essaawa zino olaba abantu abakola butto ng'omuntu bw'aba musiikisiza envaaze oba emmere ye olubuto lusobola okukuluma tuli ffenna naye kati essaawa zino twagala abalabi baffe abalungi okutandika biidhnillah tusuubira okugimaliriza omwaka ogujja oba wakati waago so that tusobole okuba nga tusupplyinga abantu baffe bannayuganda bannaffe bulungi nga bwe kyetaagisa inshallah. Kati era obavunulire nga basobola okutegeera. نعم شركتنا يعمل شغلات كثيرة وأهم شيء يعمل في الاستيراد والتصدير وعندنا كمان الفاكتوري يعني الزيت في السروتي زيت فاكتوري في السروتي يعني نصنع الزيت احنا هنا في أوغندا وإن شاء الله تعالى نحن نبنى الفاكتوري بتاعتنا ونخلصها السنة الجاي يعني السنة القادم إن شاء الله سبحانه وتعالى عشان نوزع أصحاب البلد أوغندا بإذن الله سبحانه وتعالى وخارج أوغندا إن شاء الله. Kati era atulaba yange agadde okumanya kampuni eno emazeewo bbanga ki mu operation? Kampuni eno okutwaliza awamu ffe tuli omugigi omuto ng'era olaba emyaka gyange tuli ffenna tuyina mukama waffe ayitibwa Dr. Abdul Qadir musajja mu Misiri lwakuba essaawa zino dokita ali Bulaaya eyo ali Saudi Arabia gyakakkalabiza emirimu gye wamu naffe mu kututwaliza awamu nti atukozesa mukama waffe naye yasalawo aleete abavubuka abato basobole okukwasaganya omulimu guno tegunnalwawo nnyo gumazeewo emyaka 2 ku 3 tetunnaba kulinnya nnyo madaala olw'ensonga tukyali bapya mu kintu kino tetunnalwawo nnyo. talowooza nti njitunda. نعم قلت في اللغة المحلية قلت أن شركتنا ما زال جديدة احنا هنا نشتغل لسه شركتنا 3 سنين أو 3 سنوات وكمان احنا سنقابل معكم
كل الأشياء الذي نعملها في شركتنا إن شاء الله تعالى، لأن معنا أشياء كثير نريد أن نوزع عليكم. وكمان كما ترون أنا أني صغير في العمر، نريد أن نأتي الأشياء يعني الممتاز، لأن دماغنا شغال جدا جدا جدا، عشان كما ترى إحنا صغيرين وفكرتنا ممتاز إن شاء الله تعالى. أيوة. kati era twandyagadde okumanya nti abavubuka bangi baagala mirimo. Emirimu muli factory mugikola ki, muli mugiteekawo, baleeta application baziteekewa. Okusookera ddala mbadde saakwanjulidde erinnya lya kampuni yaffe kye litegeeza. Wano mu Uganda erinnya lya kampuni twali tulaba nti tuliteekewo mu lulimi olufuutifuuti olw'Ekiwarabu. Twali tujja abantu abasinga bandibadde tebasobola kulyogera, ng'ate era olaba n'akadde kano era ne wolyogera mu ngeri y'Ekiganda oba ey'Ekizungu era owulira nti oli tajja kusobola kulyogera bulungi. Tuli ffenna kampuni yaffe eyitibwa Asalalamal. Asalalamal. Olaba naawe erikutawaanyizaamu katono. Naye nga mu lulimi Oluwarabu liri aslul a'mal. Aslul a'mal kitegeeza ensibuko y'emirimu. Wenzijira ku kibuzo ky'obuuzizza nti aslul a'mal bwe tubanga eno yensibuko y'emirimu, ate nga omusajja atukozesa mu Warabu, tuli ffenna tuyina okubeera nga bannayuganda bannaffe tetubabuusa maaso mu nsonga z'emirimu. Era nga bwe nkugambye nti kampuni yaffe ekyatandika tosobola leeta abantu bakozese nga tewali emirimu gye bagenda kukola ki, gye bagenda kukola. So n'olwekyo kampuni yaffe tujja kwetaaga abakozi maaso awo ng'era we tuyina abaliwosofa abatumala, naye buli we tweyongera okukola n'okwetaaga abakozi. Era baganda bange mwenna abandaba, akaseera kagenda kutuuka tutimbe tuyite baganda baffe bano basobole okuba nga babanjulira nga tuyinawo emirimu egyetaagisa muleeta applications zammwe insha Allah ta'ala. Era bavunulire. نعم. سألتني عن الشباب الذين يحتاجون الشغل. نعم، الذين يريدون أن يشتغل هنا في شركتنا. نعم، كما قلت لك أن اسم شركتنا هنا في أوغندا اسم شركتنا في اللغة العربية. تمام، في اللغة العربية، بس وضعناها في اللغة الإنجليزية لكي الناس هنا في أوغندا يعرفون كيف سيتكلم أو سينطق هذه الاسم أو هذا الاسم. يعني اسم بتاعتنا أصل. هذا الاسم هي في اللغة العربية، واسمها أو اسم شركتنا هي أصل الأعمال. أصل الأعمال. أصل الأعمال يعني source of what? Employment. So كنت أقول لكم أن لو شركتنا يسمى أصل الأعمال، هذا يدل على أن سنعطي كل من يريد الشغل هنا في أوغندا، سنعطي الشاب الذي ليس معه الشغل سنعطيه الشغل إن شاء الله. بس بالنسبة للوقت الآن لا نستطيع أن نعطي له الشغل لأن الشغل ليس كبير. نريد أن نكبر شغل وبعدين نقول لكم نريد أن نشتغل نريد واحد يشتغل في هذا وهذا إن شاء الله سبحانه وتعالى. Kati tuzuze kirala. Mwagaye mukola mudilinga mu imports and exports. Yes. Bwe muba mu importinga ku waliwo abantu abakola like one container ne baleetera abantu abalala. Kani musobola okuimportinga abantu abalala bamwe mu importinga byammwe byokka? Asofa tubadde tukya importinga byaffe byokka. Olw'okusinziira nti twagadde tusooke tukuze omulimu gubatuukeko mugumanye. Tuli ffenna bwe tunaabanga ekyaffe, kubanga ne mu Busiraamu tugamba nti bw'obanga onaagaba sooka weegabire. Lwaki ogabanga gwe ate oli muyala? Okirabye nti sisobola ate kuwa baclients bange ng'olwedde nange ndi mwetaavu. Kakati twayagadde tusooke tuleete ebyaffe, era tubadde twagala tuleeta medical equipments and devices ze tubadde tuli mu processinga tuzireete wano e Uganda, mulabe omulimu. Era bw'onaazirabako
ojaga abasajja baleese omutindo tuli ffenna awo ate tulyoke tuyambale kubanga bubeera buvunaanyizibwa tuba twetisse oba okukolera yes kati twagadde tusooke twetikke obwaffe then tulyoke tutunuulire ebyabalala mu kuzza mu luttafutafu aywa mu kuzza mu luttafutafu الاستيراد نعمل الاستيراد والتصدير التصدير الآن نعملها وإن شاء الله سبحانه وتعالى سنأتي بالميديكال equipments and devices سنأتي بها إن شاء الله سبحانه وتعالى في السنة القادم أو هذه السنة في آخر السنة هذا. ولو واحد يريد أن يأتي بشيء من الخارج سينتظر قليل حتى نخلص شغلنا الأول وبعدين نأتي بشغله أو بشغلها إن شاء الله سبحانه وتعالى. بس الآن نريد أن نخلص شغلنا الأول وبعدين نأخذ الشغل لمن أراد أن يأتي بشيء من خارج الأوغندا إن شاء الله. Bwana Mutebi, bw'otunuulira embeera gye tulimu kati naddala eri abavubuka abasiraamu nti tulina okwenyoma, tulina okwegaya, n'endowooza nti ekintu ekyo kiremeza bangi emabega. Kuba kati bwe ntunuuliranga ggwe the confidence gy'okozesa okubanga onnyonnyola ebintu eno n'okubanga otambuza emirimu oli muvubuka muto bakuwadde obuvunaanyizibwa. Gwe abavubuka abali abasiraamu abeenyooma oyinza kubawa magezi ki? Okusookera ddala si magezi gange okukola kyenkola naye ate kuba kwekkiririzaamu. Ebiseera ebisinga abantu bavubuka bannaffe kuba oli muvubuka ndi muvubuka mulembe gw'abavubuka tuli ffenna era nga n'abakadde we bagulimu tetubagobaamu. Kakati omuvubuka yenna ali yandaba ateekeddwa okumanya nti tekyetaagisa kuba na ssente nnyingi kutandikawo omulimu. Tuli ffenna tekyetaagisa kuba na ssente nnyingi kutandikawo omulimu. Ebintu biringa bina bisatu ebiyinza okulemesa omuntu okutandikawo omulimu. Ekisooka okutandika. Obeerawo nja tandika otandika ddi? Okirabye? Oyogerako kyogere tandika n'akatono k'olinawo. Nagobereddeko gundi yammwe TV yammwe nga ndaba abavubuka abato bakozi bakola. Nvuka namulabye ng'agira engatto ku TV yammwe nemulaba ng'ali mu kukola ngatto azeekolera ye kennyini. Kwesigamira Allah na kumanya nti buli kimu kisoboka. Buli woba n'eddiini mu mutima ne Katonda akuyamba n'otuukiriza ebirooto bye. Ekyokubiri buli wobeera n'okwekkiririza teri agenda kukkiririzaamu okuggyako ggwe. Ekisembayo buteerabira bazadde bo okubeera n'empisa, okubeera omwesigwa, ensi oba essente obuta. Omanyi lwaki essente mu Luganda baziyita ensimbi? Olw'ensonga ensi mbi. Ensi mbi. So ensimbi ze zifuula ensimbi. Buli w'okulembeza ensimbi ensi egenda kufuukira mbi. Ensi egenda kufuukira mbi. So twekkiririzeemu mu buvubuka bwaffe, kubiriza abavubuka be tonyooma mulimu. Okutuuka wano oba okutuuka wendi essaawa zino nze sijja kugamba kyali muvubuka muto naye olina okuba nga tonyooma mirimu. Olina okuba nga buli mulimu okusala mu maaso, kwoza mmotoka, kukola ki, kutunda bunyeebwa, tonyooma mulimu. Awo wookola Allah wagenda okujja akuteeka ku siteepu ey'okumeka? Ey'okubiri. Ebyo bibadde bingi era nga already bibadde eri baganda baffe abannayuganda oba abaganda. So eri ababitegeera kati tugamba nga tumaliriza omuntu atunuulidde okukolagana nammwe atunuula yeetaaga saavisi zammwe asuubire ki? Asuubire omutindo omulungi. Omutindo ate ffe tuli beetegefu n'okusinga nga kuba tuguddeko bugulu. Era sebo nkwebaza okujja okutukyalirako
mu mbeera eno bweti nkwebaza nnyo okutusulira omwoyo nobeera ng'ojja okutulabako naye yenna atulaba suubira nti kampuni yaffe kangibadiremu amannya eyitibwa Asalalaman era bwoba otunoonyaako tuyina abaagala okutufuna era abayagala okugoberera omutindo gwaffe genda ku Facebook tusangibwa ku Facebook Uganda Asalalaman Limited ogende tuyina email yaffe eri asalalamal999@gmail.com enamba y'essimu ojja kuba ku call box yaffe eyo eri 4146705222 ey'omu ngalo oba gye tutambula na mobile eri 0709 94 44 59 2 ojja kuba otufuna mu mbeera yonna. Obutabalwisaawo musuubire omutindo omulungi okuva gye tuli. Engeri kampuni eno gyeri nti bayamugwira omugwira kiringa ekisoundingamu obubi naye nga tetulina kyakikolera nti waliwo abantu abalina emitima emibi eri abagwira naye ng'okiraba nti mbazima ddala sometimes waliwo opportunities zetulina nga tetugenda zikozesa then waliwo ezirina nga twetaaga amaanyi ag'enjawulo okuba tuze exploiting bwe abantu abo bagamba ki no kakati era bino bingenda okwogera sigenda bivuunula olw'ensonga kati nzize omanyi wano siri mu kkuba kyeyo ndi wake waffe Uganda so bano abasajja abatali bana Uganda tulina okukozesa chance eno gwe omusajja ono atali muna Uganda tulina chance y'amaanyi gyali lwaki balina sente tuli baavu tuli fenna Uganda tuli baavu katulina okukozesa chance eno gye tulina gye tubafunyeeko essaawa zino tuba kankuyita okusokomera tubasokomere tuliire ddala sente tuzifune nga tuzibajjako tuzimbe Uganda enaabeera ennungi mu maaso kubanga omuwarabu ayina sente omuzungu ayina sente naye ffe ate tuli baavu naye ate tuli bakozi okirabye nti omwana omunauganda mukozi ate abanauganda bagezi bayiiya kati mu bugezi bwaffe ne mu bukozi bwaffe ne mu buyiiya bwaffe tuyiye bano abasajja tuli fenna tusitule ensi yaffe tetubagobaganya bugobaganya kubanga tulina kye tusobola okubaganyulwamu ekisingako awo tuleme kubeera na ndowooza mbi yokka gye bali naye tumanye nti n'ayina ekibi abaako n'ekirungi ky'osobola omukola ki omufunako naye ate obuzibu obutulemesa okukulaakulanya Uganda yaffe kwe kutunuulira ate ekitono ng'ate waliyo ekinene bw'olaba omugwira n'olwo ngazze kati ba investors abo bw'omulaba ngazze mu Uganda obala kumubba bubbi ate n'olowooza nti mu kumubba ogenda succeeding amaaso eyo mukolemu ssente muye mwennyini mwogenda okufuna ekigenda okutwala mu maaso so si kumubba kuba bukeera ku makya n'oggulawo kampuni eyiyo ng'ate ovudde mu yiye ate n'abalala ne bajja nabo ne bafunamu eyo kampuni naye ate singa omubba agenda kuva e Uganda nga n'emirimu bannayuganda banno gye babadde bafuna ogissa yes so kati tuyina okuba nga tetuli bakita bate balulunkanyi baluvu tetulina babaluvu tulina kuba bantu abakozi abatali bayaayi esewo tweyanziza nnyo okukoza obulungi obutinkanika nga tumaliriza abalabi baffe aba Ikla TV biki byewandyagadde obbagamba nga ebigambo ebisimbayo abalabi baffe mwebale kwekuumira ku Ikla TV ate munsanyusizza nnyo olw'ensonga naalabye bantu bakkakkamu TV nnyingi nnyo ze tulabye wano mu Uganda zisijja kwatula mannya okirabye naye nga ganti naye mmwe muli banjawulo olw'ensonga mwawukanye kuba TV eki endala mwekuumire ku Ikra TV
temugivaako essaawa yonna beera newe kuba kusulako sulako ng'okola ki ng'olaba olw'ensonga nti bano abaana kuba nabo bavubuka muyina okusitula ekintu ky'abavubuka kiveeyo bulungi nnyo nga bwe kyetagisiza okuvaayo. Namba y'essimu gye mbadde nerabidde nga ate nayo ya kampuni eri 0756 33 56 67 ojja bba otufuna bulungi nnyo era muzemba wadde mwe muli ne ya manager waffe omulungi omwagalwa tweyanzege agange nze mukwaya amayanja Yusufu nga nza kutuusaako salaamu kaffe wano ku Ikla TV Light to the World n'omulundi omulala tujja kuba tudda ate tukuleetera ebyenjawulo. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikra TV. Light to the world.